olwaleero tugenda kutunuulira nnyo ensonga nti lwaki bwe twagenda okukola okunoonyereza twagizuula nti n'abantu abasinga okuyombera entikko n'okukaayana be bakyala kubanga abakyala lwaki be bayombera entikko kyetugenda okutunuulira olwaleero tukinogera eddagala anaakitegeera akitegeere mikwano abaami abali ku channel eno oba abaana ab'obulenzi nsaba weetegereze bino wammanga emirundi egisinga abakyala batera okukaayana ng'olusi batera obbagamba wano wali wano olusi ate ne mujjamu obusungu olusi ne munyiiga naye nga bye munyiiga biba bya bwereere ekikola entikko si kwe kubeera nti nno g'oluva eri n'otuukira wano olw'okuba ng'otegeerawo kituufu wano we wakuleese naye tusooke tutunuulire lwaki tutaddewo olubaawo luno kwe kubeera nti omuntu yenna omulamba Katonda alina ensonga lwaki yakola omuntu ono nga yenna mulamba buli kintu kye yamutondako kyonna kuno kirina omugaso ku bulamu mu nsonga z'okwegatta okusookera ddala katusooke tugende ku maaso omuntu ng'abadde ayagala omuntu n'amukwata wano kumunyeeza amaaso ogenda okulira ngo amasannyalaze gatandisa okola kigatandisa okujja oba obusimu nga butandisa omubiri nga butandika okukyankalana bw'aba tagenza awo n'agenda ku nnyindo wano ennyindo ogenda okulira nga amasannyalaze gakoze ki nga amasannyalaze galina bw'agenda ku mimwa ogenda okulira nga amasannyalaze gakoze ki nga galina bw'agenda ku matu amatu okugakwata mu booti n'okugakwata mu kobooti emabega n'okukwata kobooti ku mutwe gw'omuntu lwakuba nti mpozi kale emirundi egisinga abasajja kye tuyinza okubasonyiwa nti emirundi egisinga abakyala tusiba ebika by'enviiri za bika bya njawulo tiwaliwo enviiri omukyala zayinza okusiba ate zo ne zimutugga obusimu omusajja nanoonya wayisa omukono nga tasobola nakola ki nga tasobola nakulabawo naye mukyala baba alina ku buviiri nga butototo kiba kirungi nnyo nga tonaba kulowooza nti nno olw'okuba gwe wano omanyiwo nnyo sooka oddeko mu mutwe obenga agukola ki obenga agutakulatakulamukko obenga aguzanyiramu ojja kuwulira ogenda kulaba ng'omukyala ono mumbeera mwabadde ali agenda akola kyagenda akola ne bw'aba yazze kulabako nga abadde azze kulabako obulabi nga yabadde azze ebyokuwaako nga tabyetegekedde ogenda okulaba ng'atandisa okola okufuna essanyu ng'omuntu obulago buno bulimu amasannyalaze gaabwo era ogenda okulaba ng'akoze kino avudde mu mbeera kakati ate ne tujja tuba nga Katonda mu bintu byonna byatuwa ng'abakyala yatuwa amabeere Katonda yatuwa amabeere gano okujjako mu budde bwokka ng'omuntu ali mu kuyonsa omwana naye nga amabeere omuntu yandibadde buli lwaba agenda mu nsonga z'okwegatta yandibadde afangayo nnyo okulabika nti asobola okukola ki asobola okubeera nti nno nga tannaba kulowooza kintu kirala kyonna kuba nga tulowooza omukazi yenna Katonda gwe yatonda nga mulamu bulungi nga amabeere ge gombyagala kuliko ebbeere omutudde amasannyalaze ge abasajja basinga obungi ababaddeko n'abakyala ab'enjawulo oba abawala ab'enjawulo basobola okunjulira nti abakyala naddala ebbeere erya kkono lirina ekyenjawulo ku masannyalaze g'omuki ku masannyalaze faffe ng'abakyala kubanga omuntu akwata bbeere eno bw'ati n'alikwata bw'ati naye ate ffe amasannyalaze tugawuliririra eno wansi kakati abasinga obungi naye olw'okuba nti abantu abasajja bo endowooza yaabwe ejja yonna eri wano kati ebitundu bino ebirala tebabiwa budde kubeera nga basobola okubirowoozaako kagibeere emikono obukono kazibeere engalo obugalo zino zirina amasannyalaze kagabeere amaviivi kabibeere ebigere buli wantu wonna omuntu wandibadde kyolina okusooka okumanya nti bwe mba njagala omukyalo ono olwaleero omukole afune essanyu erituukiridde ng'abakazi bonna bwe balina okutuuka mu byennyina okulowoozaako sirina kusooka kutuuka butuusi nga ngenda nnonooza luwombo lwowe luli wabula nina okusooka okulaba nti ntegeka omubiri gwe ne guba nga gusobola okufuna amasannyalaze mu butonde bwaffe ng'abakyala buli mukyala okuggyako waliyo abakyala betuyita abafiirwa oba mu lulimi oluganda betuyita abaggavu b'amatu omukyala eyaggala amatu ye mukyala abeerawo ye nga mu bulamu bwe bukyanga abeerawo nga ye tayagalangako kintu kyakwegatta era nga buli kitonde kyonna ekisajja kimuwunyira bubi naye bw'abanga omukyala mulamu bulungi nga talina buzibu bwonna olumukwata wonna woba omukutte ku butonde bw'omubiri aba asobola okulaga amasannyalaze wabula ekyenjawulo kyesobola okubagamba abaana ab'obulenzi oba abaami abali ku channel nti si buli kifo kyonna nti abakyala tulinga yunifoomu z'amasomero nti oba bagitunga nga ya pinki nti fena tugenda kwambala pinki waliwo omukyala gw'ojosanga nga ye amatu gegamusitula obusimu waliwo gw'ojosanga nga ye wano wansi w'akalevu ye waawulirira emirembe
waliwo gojjo sanga nga ye wano ku mabeere wano ku nywato z'amabeere ate ye wawulirira obusimu. Waliwo gojjo kusanga ng'ate ye wano ku kundi nga ye wawulira nti bwe banadde batebankuteko ku kundi nga amasannyalaze gano tegakola tegasituka. Ate waliwo gojjo sanga nti anze oba tebantakuddeko wansi mu bugere za amasannyalaze gano tegakola tegasituka. So kye tulina okukola anze oba tebantakuddeko ku kabina amasannyalaze gano tegasituka. Kati gwe kyolina okukola mukwano ayagala okukola ebintu ebitegeerekeka kubanga abakyala tulina obuzibu olwokubanga twakula nga tuwulira bagamba nno bino bya bisiru twakula babiyita bya bisiru kati era abantu abasinga bikola bannaabo babibakola mu nkola ey'ekisiru ne babeera bambi nga tebanyumirwa so nga tebandibadde babibakola mu nkola ey'amagezi ne babeera nga basobola okunyumirwa. Ebintu bino tubijjemu okulowooza nti bya bisiru buli kaseera si bya bisiru bintu bya magezi lewabula ababikola mwe mubifuula ate ebiki ebyobusiru kubanga omuntu lwaki yandibadde asobola okutegeera omuntu munne ng'oyagala okutuusa omukazi ku Mutikko ekisookera ddala sooka omutegeere ye nga ye ne bw'obanga wali obaddeko n'abawala nga 50 oba bawala bameka oba bameka leka kufaananya kuddira ono gw'oli naye olwaleero omugeraageranye ne gundi. Abantu abo tebasobola kufaanagana kubanga buli masannyalaze ga buli muntu gayina we gatuula oba gayina we gasinziira. Waliwo agasinziira mu bigere, waliwo agasinziira mu mikono, waliwo agasinziira mu bbeere, waliwo agasinziira wano twakula tukimanyi nga bagamba nti twagenda okutandika okutegeera nga bagamba nti omwana omuwala alina waliwo ekikolwa ekyokukyalira ensiko. Abasinga obungi mutera okubuuza era ebibuuzo ebyo kakati okukyalira ensiko kulina makulu ki ebyo byaddiba ey'ebiyitugasa ki mikwano byaddiba kwoyo atabitegeera. Mukama bwakuyamba nakusula ku musajja atabitegeera yes oli muwanguzi byaddiba naye bw'onoogwa kwabitegeera nti bikola nti weebiri munnange ojja kuba tokoze ekyo ojja kuba toli muwanguzi. Wabula nze kyensobola okugamba nti ekyenjawulo nti ku mulembe guno tetukyakola gamba nti nno bano baggwanga lyokka be balina okukola bino by'okukyalira ensiko wabula tusooke tunoonyereze amakulu g'okukyalira ensiko go makulu ki. Amakulu ag'okukyalira ensiko nga bwe mulaba munnaffe ono bwe yakula ku lubaawo lwaffe luno nga bwe mululaba tulina akantu wano mu buto ke twayitanga akajanjaalo oba bo bannaffe abazungu ke bayita clitoris oba ke twandiise omusimu. Kakati ako kali munda naye bw'obanga tosseeyo ennyama eno etuula ku matama ng'okyali muto ye muntu akufuuka ng'okula n'obeera nga bebi n'obeera ng'ekyana ekito. Kati emirundi egisinga kikuleetera okubeera nti singa ogenda neweegatta n'abantu ab'enjawulo ojja kutuuka ogaziwe obeere mugazi nnyo nga buli akutuukako olinga omuntu ali mu kibakuli. So kati bw'obanga amatama gano wagasikako ne gabeera nga gawanvuwa ng'okyali gakuyambako okusobola okubeera nti ofuna ebbugumu. Omuntu eyakola ekikolwa ekyokukyalira oba eyakola ekyokusika abalongo oba eyakola ekikolwa ekyokusika enfulu aba ayina enjawulo nnene nnyo n'oyo atakikola. Abeera n'ebbugumu, abeera n'amasannyalaze. Amasannyalaze buli we bamukwatirako kati nti bw'osanga abasajja abatalina budde bwa kukwata bino ebitundu byonna ebirala nga bwe tubitegedde aba ayanguyira okujja n'akwata wano n'akwata ku balongo abo oba n'akwata ku ze tuyita enfuli mu lulimi Oluganda. Kakati naye bw'atakikola wadde essaawa eno oyinza okuba ng'okuzeemukko tonnaba kukeerewa singa okeera enkya n'ofuna omuntu ng'abyagala. Wabula ate bw'oba ofunye atabitegeera ye ng'agamba ate sina buzibu ne bwemusanga nga talina kyalina tolina musango gw'obozizza bw'obanga gwe tobikoze ki nga tobikoze naye nga twandibadde tukuwa amagezi tibyandibadde tebikulemesa ssanyu lyansi kubanga byo nabyo birina kinene kye byongerako okusobola okubeera nti n'amasannyalaze go gasobola okubeera nga gabeerawo. Ate ekirala biyambako kinene okubeera nga bikuuma ebbugumu lyo wenga omukazi. Omukazi yenna mu butonde olina okubeera ng'obuguma so si kubeera nga buli lwobeera nga oyasamye nga tewabikola empewo ekuyitamu mangu. Kati ate nosibye ebyennaku zino abantu okulinnya bodaboda buli kaseera omuntu nabeera nga yenna yeeregudde kati buli kaseera omukazi wootyo ogenda okutuuka ew'omwagalwawo ng'empewo yakoze ki ng'empewo yakuliseemudda. Kale nno abadde yeebuuza nti ekikolwa ekyo kirina makulu ki kirina mugaso ki. Omugaso gwakyo gwegwo kusobola kukuuma ebbugumu mu mukyala n'okubeera nga kiyambako amasannyalaze okubeera nti amasannyalaze omuntu waba ageetaagidde gaba gasobola okubeera nti nga gasituka. Ekyokubiri
omuntu yenna ne wobozze awantu genosanga ennyumba nzigule noyingira buyinza n'ennyumba gyosanze nga nzigale eriwa gyowa ekitiibwa yono gyosanze nga nzigale kubanga osooka n'okonkona abasajja nabo nga bwe tukyali wano wonna tuli ku ntikko biki ebireetera omuntu okutuuka ku ntikko ate biki ebiremesa omuntu okutuuka ku ntikko kakati tugenda ku kapaati akokubeera nti nno bwe tugamba abasajja abakyala bwe bamala okukyalira ensiko baba nabo obuwala abasajja bo wawe bakonkona awo we bakonkona yensonga lwaki nti tusika tubeere ng'omuntu ataddeko oluggi omusajja ono agenda okujja oba omulenzi agenda okujja abe ng'alina waanaakonkona so si kujja buzzi ng'agwayo obugwi ng'alinga agwa mu nnyanja kati mmanyi abali eyo olya kati kakati ate akatiiti lwekayambadde kaki obutiiti bwaddiba Senga mikwano ekintu kyonna kifuuka ekyaddiba kwoyo gw'oli naye nga takyagala naye ate bw'osanga akyagala kiba tekyakola kiba tekyaddiba obutiiti buno ekyabwambazisanga omwana omuwala oba omukyala yenna bwe yabanga agenda okufumbiro teyagenderangaawo teyagenderangaawo wabangawo ebintu mu butongole Senga bye yasibiriranga omwana omuwala ng'ekisookera ddala ke katiiti ekisookera ddala lwe lugoye olw'ekisenge oba gye twandise ku lulimi oluganda gye tuyita enkumbi naye nga birina amakulu gaabyo ag'enjawulo akatiiti kano kiggwayo nti katiiti by'abaami nti omukyala buli lwayambala akatiiti aba akambadde okutiitibya oyo omwami we omwami bw'ojja ku katiiti kano ng'oyagala kubanga omusajja tosobola kubeera waka nga bunaku ogamba omukyala nti mpaako kuva jana mpaka December lunaku owoza mpaako osobola okuba nga wamukozesa wano nga mubitandika naye wamutandika okubeera nga mubeera wamu ebyo bituuka ne bibeera nga mukozesa bikolwa kakati waliwo omukyala gwoyinza okulaba nti omukutte eno yonna nga bwe tugambye kakati akatiiti kano bwekaba nga mukiwato mwekali omukyala bwabanga ali awo ye talatala alina obulimu bwakola adde nadde eri osobola okukakwatako bwoti n'okwata mu kiwato omukyala obwongo budduka mangu nnyo ne bumanya nti leero nno ekiro waliwo ekyokukola ki waliwo ekyokukola kati ensonga lwaki nti no kabeeranga mu kiwato ekirala akatiiti kano kayambanga ebintu bingi yensonga lwaki bakateekangako obukwakulizo tekasala masaŋŋanzira tekakola ki kati kyekikaleetera okubeera nti nabantu ne bakafuula ne babanga abakakyawa nti kaliko obukwakulizo akatiiti kabanga ka mwami oyo eyakeera enkya nankuwasa mu butongole oba oyo gwosazewo okubeera ng'oli naye akatiiti tekakola ku basajja ne bwoba olina abasajja babiri oba basatu kati ku mulembe guno abamusi mwenna naye waliwo abamu abakikozesa ng'alinayo abantu be nga basatu si buli gw'onoogenda okuba naye tujja genda n'akatiiti olw'ensonga nti akatiiti kaba ka muntu omu abeera awaka bw'onoogenda ng'okazunza buli wamu oyinza okufunirayo ebizibu naye byo tuli byogerako olulala omuliba mwagadde okubimanya essaawa eno tetugenda byogerako bisinga omuntu azunza akatiiti mu basajja basukka mu omu kizibu ki kyayinza okukola ki kizibu ki kyayinza okufuna naye nga nako tukagatta mu bintu ebiyinza okuleeta essanyu nti omukyala wabanga yeebasa ekiro omwami ng'abadde ayagala beegattemuko oba banyumirwemuko asobola okukwata akatiiti ako n'akazanyisa mu kiwato omukyala n'ategeera nti kati waliwo ki waliwo ekigenda mu maaso abasaba ne bannyabo nga bwe nabagambye nti embaawo nina bbiri nyina olubaawo luli nyina n'olubaawo luno kakati emirundi egisinga lwali tubadde tuli ku mwana omulenzi oba ow'obuwala nti bw'obanga ozze ng'oyagala okuteekateeka munno okumuteeka mu mbeera asobola okubeera nga yeetegekera entikko entikko twakagiwugako buwuzi tetunnagigenda nnyo wala naye tukyali awo nti entikko etandikirawa entikko etandikira mu bwongo etandikira mu kunyumya etandikira mu kuseka nga muleeta ku buboozi obuwa essanyu togenda kubanga ogenda wa munno oyagala akuweeka atuuke ku ntikko ate gwe n'otuuka n'olyoka omubuulira ekiboozi ekitalina makulu bwe tuba tugamba ebiboozi ebitalina makulu tutegeeza kati nga mu abasajja mulina omuze oyinza okuba nga olinayo kamukene eyo ebbalibbali n'olyoka ojja ozze wa munno n'olyoka otandika omwenyumiza ane gundi nabadde ne gundi naye okimanyi nti gundi akusinga kitegeeza olwonzigyeko olina okubeera nti nno bw'ojja ng'oyagala nkuweeko emboozi z'onyumya zo zennyini zinteeka mu mbeera nga sinnaba nakulowooza kukola ki ne bwe mba nazze nga siri mu nteekateeka eyagala kuwaako ekirowoozo kijjiraawo naye abamu munyumya emboozi ezijjako bannammwe kati awo entikko oba ogisse so kati bwe tuba tulowooza ku ntikko tugirowooze nti entikko kyekimu ku bintu ebiyina entondo
ku njuyi zombi lwakuba nti abasajja balina omukisa gumu kizibu okusalinga omusajja nga tatuuse ku ntiko ne bw'aba anyiize wabula ekizibu nti nno olumu go bafuna nnyo kyakumala mangu kakati gwe omukyala saagala obeerawo ng'oyombesa omusajja bakitontuusa ku ntiko naawe omukyala ovunaanyizibwa okuyambako omwami omuteeka mu mmundu kubanga omusajja abasajja nabo obwongo bwabwe bugabanyizibwa ebintu bingi babeera ku mirimu gye babeera nga waliyo ebibawuuba kubanga abasajja tebakola mirimu gyegimu abasajja abamu balimi abasajja abamu basituzi abuzito abasajja abamu beetika emigugu abasajja abamu bavuga emmotoka engendo mpanvu abasajja abamu bali ku mirimu egy'okukozesebwa nga bakyungibwa nga mbutuufu akyungibwa agenda okudda ewaka ng'obwongo bwonna bwatagadde dda kati ate akomyewo ewaka ayagala akwateko okutuwa n'olyoka omwemansula wonna n'okasuka ng'olinga akasuka ekyonziira naye ng'ate wewava ewammwe wavaayo ng'olayidde era ng'ogamba nti oyagala bufumbo abantu abasinga obungi enkola y'obufumbo tebagitegeera bo balowooza nti nno obufumbo just kinyumo obunyumo bantu kumulaba nti naakoze eki bantu kumulaba nti naali awo nti naye mukyala gundi naye bannange ekintu bufumbo si kukeera nkya kusiika nnyama nti kyekikola obufumbo kyokka ebintu ebikola obufumbo ekisookera ddala omuntu yenna yava ewaabwe n'ava ewa kitaawe n'ava ewa nnyina n'ava gy'avudde ng'ekintu ekimuleese nsonga yakwegatta ye ensonga lwaki omuntu okaddiira ewaabwe oba n'awangalira ewaabwe abantu bakitwala kibanga ekivvi abanga afunye n'ekisiraani kubanga olw'ensonga nti butonde bwa buli muntu yeegomba okubeerako n'ekitonde ekisajja oba yeegomba okubeerako n'ekitonde ekikazi kakati naawe omukyala buvunaanyizibwa bwo naawe kumwagalwawo oyo okusobola okubeera ng'okola ki nga naye omuteeka mu mbeera nga bwe tubadde wali ne tulaba ku lubaawo luli olw'abaana nga tugamba abaana ab'obulenzi nti kyandibadde kirungi n'osooka okwatako ku nnyindo ya muno naawe omukyala ovunanyizibwa okukwatako ku nnyindo ya muno ovunanyizibwa okukwatako ku bisige bye ovunanyizibwa okukwatako ku mimwa gye ovunanyizibwa okubeera ng'okwatako ku matu n'abeera nga sookola ki abasajja bo balina omukisa gumu okwawukanako ku ffe nti mu butonde bwabwe amasanyalaze gaabwe ate goganguwako tegalinga agaffe ag'okunoonya obulungi amasanyalaze g'abakyala butonde gakunoonya kubanga twetaaga nnyo ensonga abakyala tuteekawo nnyo obusongasonga obutuleetera amasanyalaze okubeera nga gabeerawa nga gabeera ewala onagamba tankoledde kino nange kyenavudde sisanyuka naye ngendo bagamba ekintu kimu abakyala nti katonda yakeera enkya n'atuwa ffenna ebifo bino talina gwe yakisasuza ebifo bya bwereere mukubeera nga bya bwereere mubijjeemu katemba gwe muteekamu byebimu ku bibagana okutuuka ku ntiko kubanga bwoteeka katemba mu kifo kye bakuwa nga kya bwereere ate bwe nokifuula nti nno sigamba nti mugende nga mukigabira buli akusabe naye kisinziira bwokkaanya n'omuntu bw'otuuka ogamba nti kakati sikaati yange ngisumuludde n'omusajja naye n'asumulula zipu ye kiba kitegeeza nti awo muba mwina we mutuuse kakati bw'oba wakuwaako muno muweeko n'omutima gumu buli lwowaako omuntu ng'omuwadde n'omutima gumu kiziba kizibu nnyo entikko okubeera ng'egaana naye abantu abasinga obungi entikko mugaana ogituukako lwakubeera nti nno mwefuula nti temwagala bitegeera ng'ate mubitegeera kubanga ebikolwa ebireeta entikko omuntu okugituukako bye bino bye tusiiba tubagamba nti omuntu wako muno ng'omuwako n'omutima gumu oli waaba yakusabirwa mirembe ng'owulira toyagala muwaako lwaki oteekawo embeera ate y'okwefuula toyagala muwaako n'otuuka okuba ng'omalagga buli lwokola kumalagga entikko emirundi egisinga ekola ki egaana